أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد bamama ne bataata oluvannyuma lw'abaana baffe okubeera nti bazze ku masomero. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nja kusaba musemberesembere wano, sigenda kulwawo. Mmanyi nti ebiseera bye tulimu mufaanana nange enjala etukola ki kuba olwokutaano tetulisiiba, si bwe kiri? Essaawa ez'okulya zaatuuse, nja kufunzafunza. Mbeebaza nga nsooka kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala atukuumye nga tukyali balamu, n'atajja okwo n'atukuumira mu kyengera busiraamu. Tumwebaza nti alhamdulillahi rabbil alamin. Ne tumwebazaamu ak'ensusso okubeera nti oluvannyuma lw'okubeera abasiraamu tuli mu basiraamu abawulize abasobodde okujja okuteeka mu nkola etteeka ly'okusaala salaatul jumu'a. Okwebaza okwo nga nkumaze mu kutwalira awamu neebaza contributions zammwe bwenna, buli alina ky'atadde ku muzikiti guno okubeera nti guyimirirawo. Naye okwebaza okw'ensusso kugenda eri muganda wange ayogeddwako wano nga muko mwamuzaala mu luggya wano oba ku kyalo kuno, nga muwala waffe Amina bwe tulabyeko, naffe abadde tabamumanyi ne tumulaba nga ye mukyala waffe, muwala waffe. Singa teyali mwana mulungi, teyalisikiriza bbaawe kutukolera birungi, naye obulungi bwe eri bba tubulabye nga bweyolekera mu kyengera kino. Nga sinnagenda mu maaso nnyo, kantwale omukisa okubanjulira abantu bentambudde nabo nga baganda, mikwano gya Ibrahimu Kasambula nnyini kuzimba ekkula lino lye tulimu olwaleero. Ntambudde ne muganda wange fe twamukazaako erinnya lya Master Sekitto Abdul Aziz. Nga ye deputy headmaster ku ssomero lyaffe waffe fe tuli b'Emityana, okuva mu Kampala kilometers ziringa kale nga 5. Nentambula ne mukulu wange Sheikh Mustafa Mujabi, naye musomesa retired mukulu. Nentambula n'omusomesa Sheikh Wujju Hafidhul Quran, nga naye musomesa atusomeseza abaana baffe ekitabo kya Allah. Oyo ekyenkuzo ky'alina atambudde n'omuntu we kwawukanako naffe, era emyaka gy'endowooza giteekwa okukola ekyo. Nentambula ne muto wange Umar, naye nga imam ku muzikiti. Waliwo kwendeseeyo banna. Ntambudde ne mu omwana wa mwannyinaze ali awo naye nga akyali student, Haddad Mbazira, ndowooza anaatera okumaliriza omwaka guno yunivasite ye. Ne muganda wange azaatuvuga Sheikh Hamad Harun Lubega, ndowooza engeri gy'akooye ennyo awumuddeko mu kidduka.
abantu abo gurupu yaffe tuva Mityana nga muto waffe Ibrahim kabazimbira muzikiti guno atusindise mu linnya lye nga ye tasobodde kubaawo tujje tubeere ne maama oli mu butongole nga tubakwasa ekirabo kino nga tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize mu mulimu guno ogukoleddwa nga nammwe mulaze okusiima kwammwe. Allah subhanahu wa ta'ala tusaba naye asiime abaana baffe abo abawe ezzadde eddongoofu abagaziiriza ebyenfuna abateera ebbaraka mu bye bakola wano ku duniya ne ku akhira bayite mu bwangu, kubanga ebintu bino bye babikola si bya ssente ntono. Baalisobodde okukolamu ekyamaguzi ekisobola okubaleetera ssente ku bulamu bw'ensi, naye bo baasazeewo okuteeka ssente awo Allah subhanahu wa ta'ala wajja obbasasulira bo kye bakakasa nga naffe tukikakasa nti kyekisinga mu makungula obulungi. Ibrahimu alayhi salam bwe yazimba ennyumba efaanaganako ng'eno Ibrahimu gy'azimbye tekitwewuunyisa, abaana mubawe amannya amalungi basobole okugakozesa. Ibrahimu alayhi salam bw'aba yazimba Kaaba ne mutabani we Ismail, Ibrahimu bw'aba nga azimbye omuzikiti guno ne mukyala we Amina, si Amina? Amina yazaala ani? Amina siye maama wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kati Amina bw'abanga alina Ibrahimu tekifeewunyisa okubeera nga Ibrahimu akoze bakadde be kye baali bakozeeko, ate ne Amina bw'abanga omutima gw'alina n'asobola okusikiriza bba ne bakola ekintu kino. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala basasulemu ebirungi, kubanga mbakakasa temusobola kubeerako kye mubasasula ku bintu bino ebyensi. Onoomuwankoko tooke maleewa amaleewa sino bagenda maleewa tolina kyoyinza kusasula okwijjako okubasabira obuki. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti man sana lakum ma'rufa, omuntu bwe mulabanga abakoledde ekirungi nammwe ne muwuliranga mukisiimye muli basanyufu, fakafiuhu, muyiye engeri nammwe gye mumusanyusaamu nga mumusasula. Naye bannange waliwo atasasulikika. Omubaka yakimanya nti tujja kulemererwa okusasula abatukoledde ebirungi olw'obunene bw'ebyo bye bakoze, n'atuterawo ekkuba eddala, fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi. Bwe mubeera nga temusobodde, bwe mweyazaayazizza ne mwekwatakwata ne mutasobola kubeera nga mubasasula mu ekyo kye babakoledde, akikukoledde nga tosobodde kumusasula, tebakugamba nti viiramu awo, fad'u lahu, omuntu oyo musabire Allah subhanahu wa ta'ala amugire enkonge mu bulamu bwe, mu bizinesi ze, mu ntambula ze. Allah subhanahu wa ta'ala amuwe buli kika kya kirungi asanyuke nga bw'atusanyusizza. Allah amusanyuse kuno ku duniya, amusanyuse ku lunaku lw'enkomerero, kubanga bwe ntunuulidde mukyala Amina amaaso gange yadde tegalaba wala naye gandaze ng'omwana omuto, ate nga ne bwe banga bwe mumanyi naye mwana muto, naye ebintu bye bakoze si bya kito. Batadde ssente mu kintu Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala, so nga baali badde basobola okugulamu ebyambalo, ebidduka, ebizimbe, era ng'omuntu bw'omumanyi owa bulijjo yeteekerateekera obulamu buno obw'ensi ng'alinga ataaveeko. Naye bo bakakasizza nti nedda, mu myaka gye tulimu n'obusiraamu bwe tukyalinawo, tuinvestinge eri Allah subhanahu wa ta'ala, tuteeke sente Allah wayagala. Tusaba nga Ibrahimu alayhi salam bwe yasaba nga amaze okuzimba Kaaba ne mutabani we Ismail,
alayhim assalam bagamba batyanga Kaaba ewedde ate nno bambinze ku lwange nga nze ndaba nga Ibrahim ne Ismail baali ku buzibu sikakasa nti balina amabaati tekinologi w'amabaati ayinza okuba yali tannajja sikakasa nti balina emisumaali egiri awo inchi 654 sikakasa nti balina birigi ne levo nga bwe tukola olwaleero naye baakola kye baakola mu buterevu bwakyo bo bwe baalaba nti awo kimala bwe baakimala bagamba batya rabbana taqabbal minna aye Allah kkiriza ffe awo we tukomye bwe biba bikyamya awo amaanyi gaffe we gali bwe biba biteredde kyekyo aye Allah kkiriza kye tukoze nze ne mutabani innaka anta samiu alalim ffe tumanyi nti owulira ate tumanyi nti omanyi bulungi nti obwongo bwaffe n'amaanyi gaffe n'amagezi gaffe awo we gakomye naffe tusaba edduwa emu Allah akkirize abaana baffe na buli yenna alina kyakoze mu kuyimirizaawo enju ya Allah owulira era Allah omanyi obuzito bwaffe n'obuwewufu bwaffe mu mubiri n'ensawo ekyo tukoze kyekyo tusaba Allah okikkirize bannanga obulamu bw'ensi buno bwe tuwangaaliramu ono mukadde wange omukulu wa zaka ayinza okumpaako obujulizi mukadde wange omukulu wa zaka emyaka gyemmulabamu alabika asukka 5 agambye ali mu 6 n'ekintu bw'oba oli mu 6 n'ekintu weebaze Allah okuwangaaza ebbanga eddene ate n'akuwangaaza nga oli mukkiriza n'akuwangaaza nga oli musiraamu naye singa oba omubuuzizza mukadde wange ono nga takakulimbe n'omugamba nti oyagala Allah akwongereyo emeka muzeeyi okukkuta ensi eno okuwulira nti ogimatidde oyagala Allah akwongereyo emeka ono kabeere omubaka waffe owulira emeka gy'owulira nti kati bwe bampa egyo gimmala ku 6 ayagadde 10 kati muzeeyi alaba 10 naye wegiweera 10 ne bagimwongera nga wabulayo wiiki emu nkakasa ayinza okwekyusa nagamba 11 obulamu bw'ensi bwe butyo bwe butukola tetusobola kubeera nga tubukkuta naye bajja kubutujjako buli omu mu bbanga Allah lyeyakola ki lyeyamugerera bubeere nga bukunyumira butya bubeere nga tebukunyumira oyina ebbanga ki eggere naye ekikulu si kufa kubanga n'abaafa baali batya okufa bakitammwe ne bajjajjammwe ne bakkojjammwe baalwanyisa obutafa naye tekyabataasa kufa nga naawe bw'olwanyisa obutafa ng'okulwanako tekujja kukutaasa kukola ki mulunda enkoko eno si bwe kiri naye waliwo omusiraamu atalya nkoko ku Yidi enkoko erwana negamba tojja kunzita neddukako negendako mu nsonda naye malayika walumbe nga yeggwe n'oginoonyayo n'omala ogikwata neekuba enduulu muzeeyi tontwala naga nti olunaku lwa Yidi tetulina kyakukola gumiikiriza naawe bw'oli essaawa ejja kutuuka weerwaneko ogende mu ddwaliro olye onywe eddagala ery'ekinnansi onywe ery'ekizungu ebyo byonna biyinza obutakuyamba singa essaawa ekola ki ekizibu kyaffe si kutya kufa kubanga ne bwe tunaatya tujja kukola ki wabula ekizibu kyaffe emyaka 6 Allah gyakuwadde byokoze bijja mu 6 awo wali obuzibu omuzikiti gugulo bagutuwadde n'abaana baffe batusanyusizza era Allah yagamba nti ridha Allahu omubaka yatugamba sallallahu alaihi wasallam okusiima kwa Allah fi ridha alwalidain kasa abazadde basiima Allah abakoze eki abazadde we banyiga Allah abakoze eki bannange nze bwe mbatunuulira bwe nti eno simanyiyo gwe mulundi gwange gusoose okujjayo naye ndaba ebintu
bye muyinawo tebyenkana myaka gyammwe. Ndaba nti bye tukoze tebyenkana myaka gye tukoze eki, naye bagamba better late than never. Bw'olabanga emabega eri bwe beebalamu obadde okeereye, yongeramu amaanyi mu byogenda okwanjula. Abaana bano abakoze ekintu kino baana bato, ddala mu butuufu kye bakoze bwe bakyanjula ku mmeeza ya Allah kisawundinga. Naye ffe tukoze eki? Busente bwaffe tubugulamu bakazi. Muzeeyi nnimbye ate n'omugula ate n'akulwaza. Nnimbye taata muzeeyi akoonyemu sente woozitadde si bwe zaagala oziteeke. Ekizibu kye mufunye mukimanyi. Omuzikiti teguzze naye mulowooza birungi. Omuzikiti guno gujja kubuuza Haaji Gundi nga sikyamulaba. Olunaku lwe baaguteekawo yajja yasanyuka, naye okuva lwe yajja wano taddangayo kulabikako wano. Allah subhanahu wa ta'ala zino enju ze tuzimba wano. Seeko ne yasomye aya mu khutba yagaa nti innama ya'muru masajida Allah. Sebo seeka aya yabadde egamba etya? Mazima abasobola okuzimba emizikiti gino ng'ate emizikiti tugimanyi yenju yaani? Be bokka abalina obukkiriza mu ki? Kuba tebalina kye basuubirayo, tebagenda kutundiramu bintu. Si nnyumba za busuubuzi nti basuubira okukola ki? Ekibakozesa bino kubeera nti balina okukkiriza mu Allah, bamukkiririzaamu nti obudde bwonna bwe baviira ku nsi tebagenda kuviiramu awo. Basiraamu ffenna tupakasa, tukola, naye njagala kusoma aya eno eri mu suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala tuwulire ki kyatugamba. Agambye a'udhu billahi minash shaitaani rrajim ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza. Ani atuyita? Mulowooza ayita baani? Ayita ffe, tayita baafa abo baamala olubimbi lwabwe. Ayita ggwe ali wano olwaleero, gwe mukkiriza. Abange mmwe abakkiriza, anfiqu, mutoole kasente ke mukoze, mimma razaknakum, ke tubawadde nga riziki. Tagambye bagagga bokka, agambye buli mukkiriza ng'omanyi nti oli mukkiriza. Allah akuyise n'oyitaba nti obadde ogamba ki Mukama wange? N'atugamba abantu ba wano n'abawalala, anfiqu mimma razaknakum, buli omu aweeyo okusinziira ke tumuwadde. Mu butono bwo waayo okusinziira ku nfunayo, mu bunene bwo waayo ekijja mu ekyo Allah kyakutemedde. Anfiqu mimma razaknakum, riziki gye mba mbawadde kwe njagala muteme, mubeere nga mweterekera NSSF yammwe. Bwe munaatuuka mu myaka gy'obuteesobola mujja kujjayo ensibo yammwe eyo ebayambe. Naddala min qabli, ng'olubereberye, an yatiya yawma, ng'olunaku terunnaba kubajjira. Allah atugambye muweeyo ng'olunaku terunnakola ki? Terunnajja. Olowooza lunaku ki lwagamba? Waliwo olunaku lwe bajja okugamba nti Haaji Gundi akoze eki? Afudde. Okuziika kwa ssaawa mmeka? Nga buli mukwano gwali ku nsi ekyebbeeyi kyayagala okukukolera kimu ku bibiri: kusima ku ntaanaayo oba kuyiwako ki? Ye sadaka. Abalamu gye bakolera akoze eki? Era ne bwe basanga nga bamaze okuziika balumwa nnyo, omuntu simutaddeeko kataka, naye ddala mu butuufu okussaako ttaka sadaka. Bw'obadde oyagala omukomerera emmotoka y'ettaka ennamba,
owulira nga kyekyoka kyosobola okukola ki. Allah agambye bw'obeera mukkiriza oba oli mugagga oba oli mwavu ako koolina kwoba otoolako ng'olunaku terunnakya. Allah agambye min qabli ayatiya yawmun la bay'un fiihi, waliwo olunaku olujja okujja, olunaku olwo la bay'un fiihi nga temuli bizinensi gy'ogenda kutambuza, tolina ky'ogenda kutunda wadde tolina ky'ogenda kugula, ng'abantu bonna bakkiriza nti haji ebya bizinensi abikoze eki, abigyemu enta. Anyuse akugambye waayo ng'olunaku terunnaba kukya, lw'otagenda kuggulawo dduuka lyo, lw'otagenda kgenda mu nnimiro, lw'otagenda kubaako ky'ogula wadde ky'otunda, nga kiwawaayo kyokka kye kigenda okuyamba. N'agamba nti wala khulla, olunaku lwe lutagenda kuyamba ab'emikwano nga bakudduse, nga tebakyalina kye bayinza kukola ki, wala shafaa, nga tewakyali ayinza kukuwolereza. Wano ku nsi obadde ozza emisango n'oddukira ew'omwana wo, n'oddukira ewa looya, n'oddukira ew'omunene, olunaku luli terugenda kubaako mukwano gwo ng'akudduse. yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, nga buli muntu ali bize afa ku ekyo kimutaasa. Nga gwe oba obedde ng'omugole bakutadde mu ngoye z'obugole, ogenda okusisinkana mukamaawo omwanjulire byokoze emyaka 6, oba biswaza oba bisanyusa, naye ebisinga obungi tuswala nga bye tutadde mu maaso ga Allah nti bino byenzize nabyo mu myaka 6 nga bibadde bya mwana awangadde ku nsi emyaka 2, ng'okwatibwa n'ensonyi obbikuba mu maaso ga mukamaawo. Agambye muteme ku kyembawadde ng'olunaku terunnakya, lwotagenda kubaako bizinensi gy'oddukanya. Omwami lwali kuddukako n'omwana, maama wo ne taata nga basaba ekintu kimu bajje babaziikireko abooluganda abako n'ab'emikwano, nga tekyali ayinza kukuteerayo kabega kabe mukulu wa ggwanga. Allah agambye nti wal kafiruuna, abanaawakanya bye twogedde, omuzalimuun, bajja kubanga be balyaza amaanyi naye nga beeryaza amaanyiza batya bokka. Twebaza bakadde baffe be tulabyeko ne be tutalabyeko, be tumanyi ne be tutamanyi. Naddala kati nga mukadde waffe yali wano n'awaayo ekitundu ky'ettaka, bwe tunuulya ekitundu kino kiri mu tawuni, si kye kintu ekyanga omuntu okukivaamu n'akiwaayo. Simanyi oba mulamu oba yafa. Oyo yafa naye ate be bantu abaafa naye nga bakyakola. Waliyo omuntu afa naye bambi ng'afudde lwakuba omubiri gwe gutukoze eki, gwe gutwawukanyeeko. Omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata, omwana Adamu bw'afa emirimu gyokola ki, illa min thalath, okujjako emirimu 3 omufu gy'asigala ng'aganyulwamu ng'omulamu. Mugyo mulimu sadaqatun jariya, yasaddaaka saddaaka eno n'agijja mu maali esikirwa abaana be n'agiwayo eri Allah. Kati ino tuzimbyeko omuzikiti, buli ayogereramu Allahu akbar Allahu akbar, maama eri agabana. Mukyala ye yatuwa oba musajja? Omwami agabana. Oyo taata yatuwa wano n'abatamulabyeeko abaana baffe bali abatobola abayimiridde, enkya bajja kusaalira mu muzikiti guno, naye nga buli akoleramu takbiira asaaliramu sunna ne farada. Ekyo kyakoze nga bw'akifunamu empeerezi ze, nga tebatamye na kuzize, naye n'oli balina kukola ki?
mmwe abasajja abakulu musirikidde amataka temwagala gatoolako nga bagenda baziika mu fuuti mmeka muzeeyi goli muwanvu oyagala mmeka ayagala fuuti 5 alemedde ettaka aweza n'ettaka lyange ettaka ettuufu lye lino muzeeyi lyalina muzeeyi yafa Allah amusaasire naye yaleka atukoledde abalamu kye batasobola kukola oyo okufa kwe kwe kufa okweyagaza ku nsi yalekako omukululo ogulaga nti yaliwo ate n'aleka omukululo nga mulungi ng'abaana abatadde awantu Allah subhanahu wa ta'ala wasiima naawe weekebere muzeeyi emyaka 6 gamazima osabyeyo 10 naye mbutuufu lyonna lyakubonaabona buki bukubonaabona bubonyibonyi singa osabye 2 noyita mu short card n'ogenda mangu obadde owonye egiri 8 ekigenda okutulugunya obutulugunya kubanga omuntu bw'osussa emyaka egyo ebiseera ebisinga obungi otandika okwebika omuntu wasussa emyaka 6 atandika okubika ebimu ku biyungo bye yogera nnyo kuno okutukwafa okugulu okumukulamu okulala kuki Allah yagamba waman nu'ammiruhu omuntu gwe nabunduggulako ekyengera ky'obuwangaazi nunakisuhu fil khalqi alindira okubeera nti awaali amaanyi ngenda gasala eyali atambula nga yeesimbye ng'atambuza muggo naye ng'omugongo gwewese eno tebaliyo obulamu bwaffe subhanallah eno muvuga eggaali bicycle obulamu bwaffe bulinga bicycle bw'ogigula mu dduuka nga mpya ani yali aguze ku mpya ebeerako ebipapula ebigisabise n'ebbomba n'emipiira nga miramu n'ebiziiza n'ekengere n'ettaala si gye wagula bwe yali muzeeyi akonyeemu nti eggaali olugituuse ewaka kyosooka okuggyako bipapula so nga baabikugulizzaako ekyokubiri ogenda okulanga n'ebbomba onoonya nnoonye eyo naye wagikola ki egudde kengere ng'otandisa egamba baana nimuveewo nzija muzeeyi si bwokola ebiziiza ng'osibisa lugabire si bwe kibeera mandigaadi ettaka oliwuuta buva owulidde eyo yeggaali kaakati ne muzeeyi ebimu yagenda asuula bw'ogenda okaddiwa nga kengere ogisuula muzeeyi kengero kyagiira emundu nga baziteeka kugombolola si bwe kiri ebiziiza tosibisa lugabire muzeeyi ono musajja nnyo obulamu bwe butyo bwe buli eggaali etambula naye byonna ebyajjirako byakola ki byawandagala ne gye byagwa tomanyi gye biri empanka zaabo bwe bulamu bwaffe kati muzeeyi emyaka gy'olimu gya gadi ekaddiye tekyaliko kengere eyo yagwa olidde tekyaliko biziiza osibisa kugulu ate akwaseerera ennyo ovaako akaserengoto bwe kayitirira ovaako toka n'avugira wali si bwe bulamu waffe kaakati okutuusa mu ggaali enkadde bye walina byonna nga bikutusa obisudde agenze ng'okyabirina toba kale kale si bwe kiri bannange kale n'olw'ensonga eyo nga situnatuuka mu kusensemuka emyaka gye tukoma tweyongera obukulu teriyo kalungi kali gye tuli akalungi akali mu bukulu katono nnyo emyaka gy'ekivubuka mu abakyali abavubuka mugikozese tegigenda kudda buvubuka tumufuna chance omulundi ki bw'omuzannyiramu tagenda kukomawo
kozesa obuvubuka bwo mu dunia yo, kozesa obuvubuka bwo ku ddiini yo, teeka obuvubuka bwo ku nsi ne ku akhira ng'obibalansinga, kuba tebigenda kudda. Fe abasajja abakulu bw'omala okukula ne swala ze tusala tuziba za rahmatillah, oba bwakamala okunkumula empale n'ogikunkumulamu nga totegedde nogasijja kuddayo onyiize bunyiizi n'osaalamu bunyiivu uga nti empale ate nakavayo ate nzireyo Allahu akbar Allahu akbar, Allah yalimanya mbalimbye ebisumuluzo byaggwako amannyo. Waliwo natti z'olabanga bw'ogisiba ekola ki, etambula butambuzi, eswala muzisaalira mu busungu, zagwako enjola. Ogenda okusituka oti omusulo guweddeyo ne guyika okusinga gw'otadde ebweru, ate gwe imaamu n'ogamba banamanya bensaaza. Wali wandabye gwe ne Allah n'afunuulira n'aseka n'agamba nti obavuze. Byebyo si bwe bulamu bwe tulimu. Ayina ku nkaaga gwe muzeeyi wansanyusizza emyaka gyo gyegyo kuba gyensoma gwoga nti swadakta si we giri. Eyali alaba harufu mukama wange oli abadde atusomera ebbaluwa ripooti ngenza okulaba nga ennyukuta takyazikola ki, tajjeeyo maaso mazungu. Singa galubindi yagyerabidde abaali tabivuddeeko, naye ngo yalabanga ng'alabanga kamunye. Naye kati ebintu bigenda bikola ki, bigenda bikyuka. Kakati eno mu maaso gye tulaga tolowooza nti ojja kutya Allah ng'okuze. Eno gye tuli mu bukulu teri kalungi naaka, tuli mu bulamu obw'obuzibu, tuli mu bulamu bwa tebuli mu ssanyu, bulamu bwa buzibu. Emirimu mugikole nga mukyalina ki, bw'eba duniya gikole ng'okyalina amaanyi. Muze okyasobola okuba buloka n'enkumbi wagita kakati nga tonnata nkumbi, si nkumbi yokka gy'owulirawo yata n'ebirala yabita byasobola okwogera ne byatakola ki. Kasoba mukulu aba abikubuulidde. Kale n'olw'ensonga eyo tuli basanyufu nnyo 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 nnyini. Maama waffe Amina, tukusaba otuuse okusiima kw'abantu bano eri bbaawo mu bwetowaze. Simanyi lulimi lw'onookozesa, oba Lugisu oba onookozesa Luganda oba Luzungu oba obigatte byonna. Ffe ewaffe tugamba wano ewaffe titusiimye bwongerwa, ow'enkejje, owannakatu, ow'entamu enjaliire. Eno mubiyita mutya mu Lusuuga? Temuli nammwe muze mu Lugisu nkakasa nayo gyebiri. Byonna bikozese otuuse okusiima kwaffe. Naffe tuli basanyufu okututeekamu obwesige ne tuva emityana mu linnya lye ne tujja twetaba ku mukolo guno mu butongole nga baganda baffe baggulawo mu butongole omuzikiti gwabwe. Mu butuufu abantu bazimba emizikiti, naye omuzikiti gwammwe guno gulina ebyenjawulo. Singa muba mutunuulidde emizikiti egizimbibwa ebitongole ebizimba emizikiti, ebiseera ebisinga obungi seminti aba waaki wakwegayirira. Mu myaka ebiri guba gukoze eki. Naye bwe ntunuulira omuzikiti gyammwe, ebiwaji bye mwataddemu biraga nti mwakoze mwagala, temwakumpanyiza, temwabbye seminti wadde omusenyu, ekintu kigumu ky'amaanyi. Nkakasa nti maama wange ripooti agiwulidde nti omuzikiti tarawehe egenda kutandika, naye baimaamu b'omu byalo ndaba bakuze Ekulaani tusamo tugikutte. Simanyi oti oba imaamu kutadooba n'abaala ba harufu wali amasanyalaze eno. Imaamu bamuteeremu kasoola mu taraweehe aleke kubonaabona na Qur'aani na kwevuma Ramadaani. Abaana baffe mubakubirize bajje basaale. Ndabye ekifaananyi ekirungi wano ng'abaana baffe bazze mu bungi. Abaana baffe tubakulize mu kwagala eddiini yaabwe. Olunaku olwokutaano
abaana baffe mubalage nti lwaki lwakutaano mubasabeeyo ku masomero bakule nga bamanyi nti olunaku lwaffe essaawa 7 ng'abasiraamu tuba tuli ku muzikiti bamale okusaala ekintu ekyo tukibasigemu nga bato baddeyo ate basome. Abaana baffe kinsanyusizza muwalimu agenze abaana baffe batusomeddemu abaana abo basomye bulungi batusomeddemu ak'oluzungu abatalumanyi bulungi ne tusanyuka ne batusomera ne harufu nziwulidde nga muwalimu musajja mulungi. Abantu b'ekitundu mbasaba omusajja oyo mwana muto mumuteekemu okumwagazisa abeere ng'abeera n'abaana abo aleke kubaddukako. Abawalimu ennaku zino bakola emirimu naye tebatereera mu bifo. Omwana oyo nga bwali wa mu kitundu muno mumuteekemu akaagala mumwagazisa okusomesa abaana bammwe. Abaana ab'enkya be bayimaamu ffe tugenda, abaana ab'enkya be basiraamu b'enkya bajja okubeera mu mizikiti gino. Mubateekemu omwoyo ogwagala eddiini yaabwe nga bakyali baki nga bakyali bato. Bamaama temulekangayo kujja kusaala ate temujja mwekka nga muleseyo abaana baffe. Ne bbaawo yennyini bw'olaba ng'alina obugayaavu mugambeko nti kale olw'olumu mu Ramadaani jatugere tukole ki? Mukangekangemu nti olwaliyo bw'otasaala sijja kufumba. Bw'olaba mukambwe ennyo ofumba nga bw'otolotooma ategeere nti mukazi wange bwe sisaala akola ki? Anyiiga. Twagale eddiini yaffe bannange. Temubeera mu busiraamu nga mumulimu lwa mpaka. Beera mu busiraamu nga kintu kye weewuliramu nti Allah yagamba nti inna ddiina inda Allahi al-Islam. Eddiini Allah gy'amanyi mu maaso ge nnyingi weeziri ziringa ebibiina by'obufuzi. Mu Uganda mumanyimu bimeka? Ne mulimu ekibiina ekiri mu buyinza. Ffenna tulina kikkiriza yadde nga oyagala oba tokola ki? Toyagala. Naye Allah eddiini gy'amanyi nti yeteekwa okubeera ng'oyagala toyagala gy'olina okugoberera inna ddiina inda Allahi al-Islam. Era n'atugamba nti waman yabtaghi omuntu alyesiriwaza n'abeera ng'akyanoonyaayo ghayra al-islaami diinan etali busiraamu n'agifuula eddiini nga gy'agenda okuwangaalirako falan yuqbala min. Ffe byakoze tetujja kubitwala. Ajja kuba yeemenye eki yekka. Gwe omusiraamu omuvubuka fuba okulaba nga weenyumiririza mu buki. Okyali muvubuka muto siiba ennaku eza sunna muzeeyi takyazisobola. Ne Ramadaani alwala nayo kati bulwanyi bw'asiibayo ebbiri zigalangatana. Bw'akyali omuvubuka Ramadaani gisiiwe gimaleko, sitati bw'ajja musiibe omumaleko, emmande gisiibe, siiba olwokuna. Bw'olituuka mu myaka gy'obutakyesobola Allah subhanahu wa ta'ala alimanya nti tokoze bukozi lwa mputtu naye obadde ojja okola lwakubeera nti omubiri gugonze. Baganda bange ne bwe nnaayogera n'enzibya obudde, safaari gye twatambudde nayo nnene. Nsaba nkomekkereza ebigambo byange nga nnyongera okusiima abaana baffe ababiri abaataddemu ebiseera byabwe ne bateekamu ssente zaabwe okutukolera finishing bannaffe gwe baatandikako. Ne Ibrahimu alayhi salaam bwe yali azimba omuzikiti, Allah atutegeeza mu Qur'ani nti wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt. Allah ategeeza nti Ibrahimu naye teyatandikira ku musingi. Yarfa'u Ibrahimu alqawaida, naye yasitula musingi. Yatandika omusingi naffe tetumumanyi. Yatandika omusingi n'agusitula n'atandikiraawo. Kaakati ne baganda baffe abasobodde okumaliriza ne bamaliriza ekintu kino, tusaba Allah asinziire ku ekyo abate ebibakutte abagondeze obulamu bwabwe. Ate maama waffe tutuusizeyo naffe abatambudde okusiima kwaffe okututeekamu obwesige ku lulwe ne tubeerawo nga tuzza okusanyuka wamu ne bannaffe. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atukumira obukkiriza bwaffe, atuwangaze nga tuli bakkiriza,
wali batuuse okutujja mu nsi tuveemu nga tuli bakkiriza bwe tulituuka mu maaso ge nga yasiima bye twakola ebyo byonna ebyatugozoobanako atutunuuliza eriiso ery'ekisa tumusaba atuwa amaanyi agakola by'ayagala mu by'atayagala atufuula abagayaavu Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba atuwe ezzadde eddungi abaana abategeera Allah ne bategeera n'abafuzi baabwe ku nsi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okumanya katukolera kumanya buli kyetukoze atwewaze obutamanya Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba atugazirize riziki ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فإنك أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم من أراد بأولادنا وأهلينا خيرا فأجر الخير على يديه ومن أراد بنا شرا فرد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه اللهم انصرنا على من ظلمنا اللهم انصرنا على من يعتدى علينا اللهم انصرنا على من عادانا واغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وبارك لنا في أولادنا وفي أعمالنا وفي كل ما أنعمت علينا وارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين.